Dokita Tita yalina buzibu bwonna. Ebbanga lyonna kye nsinga okukakasa bye twamalanga kafeero tannagenda yali takolagana na Ssaabakaaki. Yes. Kati bw'agambye nti teyalina buzibu alimba. Wabula kye yalina yalina amagezi nga gamusumbuwa. Ng'alina amagezi mangi. Era bonna mbeebaza naye Dokita T mwebazaako ensusu. Olowooza obuzibu bwali ki? Ono okubeera nga sayizi ye yenkanamu neeyo ono ng'alaba babuzaabuzibwa. Simanyi naye nga ye. Waawo otunuulira Dokita T Amale. Dokita T Amale. Ne Ssaabakaaki bali almost in the same size. Yali agamba nti Ssaabakaaki alimu olulogologo. Ha! Okitegedde. Omuga supidi kubanze mbuze mbuze. Anti nkuwa facts ezaaliwo. Omuli ajja kujja akugambe ebirala naye nze nali ku ground. Buli kimu nkimanyi. T Amale mpozi ye mulokole. Ng'agamba oyo alimu olulogologo. Simanyi yamumanya atya? Kati jantizonto ye nga musezi ng'alina ogutambo nga ne bw'aba alina omukazi asituka ne yeetikka ebintu bye n'afuluma bwino anti nkuwa bwino kakati yakikweka nga takiŋŋamba naye yajjanga nga mugamba ng'ekitambo kyo n'emisana kimyansa tukoze tutyo kijjawo n'aŋŋamba nkiraba kuba spiritually ndi byange omuntu yenna ng'ayagala okujjako ate in fact ekyo nze yakimuyigiriza nakiyigiriza ne Ssaabazonto. Nti bw'obanga oyomba n'omuntu engeri yokka gy'oyosobola okumusika attention muwaayirize. Kati akoze kye namugamba oba kye yawulira njogera ne Ssaabazonto nti omuntu muteekemuko ky'omuwaayiriza ajja kwanguwa okudda. Abeeko kyakola ki? Aba akyagenda mu maaso n'okwedifendinga ky'omuwaayiriza oyiwewo ebirala obeera okola ki? Omuwangudde. Kati sobola kuddamu ezo mboozi za kito. Ekyokulya abantu togenda kiwabudde. Kubanga neje kale nzova bwe nayingira ekibuga Kampala sivangako mu Kawempe Division. We neetooloolera. Kaleerwa awo. Kaleerwa ekyebando bwayise. Abasezi babeera mu kibuga. Anti kati era oyina kibuuza ye. Omukugu mbusezi. Tulese emboozi ezabubi kuba omusajja atugambye omukulu ono musezi n'emisana alya. Gwamulaba awo mu focus. Wamulamye mu nga amanyo gavaayo nga vampa yatandya nga sitengedde. Kati ye yalaba nti talina attention gy'ajja tujjako mu byayogera. N'ayagala emboozi agisiigemu akazigo ayongezeemu. Nga bwe baasimanyi yawona omusonseka amatooke biki ne giant nga bamusonseka enkota y'ettooke ate kaleere gajjudde ebyewaabwe mu kyalo. Ndowooza gye baabakwatiranga abasezi ye bye yalowooza nti bwe naamuteekako kino ajja kwanguwa okugamba nti hey ate lwaki ompayiriza kino siddamu ezo argumenti z'oyo era nkubuuza bubuuza nti obusungu obungi bwalina bubaawo nga twawukanye naye mu 2021 November lwaki buzze mu 2024 mu gw'omunaana oba mu gw'omwenda nga we tuli gwe n'olowooza nti era byayogera luli amazima ago yagatereka nga ayina obusungu bungi nga twakaawukana kati agaleese kati era nkuddirayo kuka omugenzi Tamale mirundi ng'akoonawa nti weekozesa obwongo obuli mu mutwe gwo kansuubire tokoona ku gwange oyinza okuba otya buti kunkwatako ku bibuuzo bye nkubuuza osazeewo weekwateko nkubuulidde nti omuntu waayawukana omukazi yenna bw'aba ayawukana ne bbaawe bw'aba wamulangira butamalaako ku olwo lwe baawukanye waayita emyaka ebiri n'atandika nga luli yalangira n'alekayo ekyobutamalaako n'akireeta mu myaka ebiri aba alimba. Nabasitula bonna ne mbatwala ku jjinja ery'enkizo anti ombuuziza amaanyi gavaawa. Yabatwala ku jjinja ku muganga. Batwala ku jjinja ery'enkizo. Bwe mbatwala ku jjinja eryo ebyaliyo nga bingi nga biweebwa musajja mukulu Ssaabazonto. Ejjinja kwe baavunama nga baweebwa ennaku 9 okufuna ettutumu
tebachi kolera bagenda kujinja bagenda kujinja waliwo bagamba anti baba twala kujinja eri amanyi nelituwa amanyi eliba wa amanyi era waite naku mwenda eto tumune mulifuna temwako la sikiti mwalo gabolozo fuka bakabi enseno ndoza abasawo bebinansi bechinansi je bali banje beba nanyi ni akedi ezili mu kibuga zikirumira tawa batulaba ba ababagagga bomula babahamu beba sawo bechinansi nena obatugamba na abagagga nabo te baloze te batulde ati twizanze kungamba anti gogabo obugagga tenga gwetovulina Je chenja ulochoka. Bobo gaba fame, kitegeza nawe inakuba famous. Ontegera bulungi. Nkuulira. Toyinza kunga anti no wakwata ffe n'otutwala ku jinja. Ate gwe n'osigalange sawa ya lero oli ku zero. Obongo berera bulungi. Omayi wagambi obuuza nnyo naye njagala nkutwale. Nawe omboza se. Katono. Nkugaye bwobanga ddala watutwala gye twajja amaanyi okuba abaakabi. Bo watu awukanako bali balijjawo ejjinja. Kubanga mu kutwa awukanako ekigendererwa kye yalina kyakola kibiina era yakikola. Nozo kijuga oba hostinga nako gwe. Ejjinja ne liba litya. Bali koona abaana abakola enguudo. Ne balikolamu mulamu ani ono. Ne balikolamu. Ejjinja lyabaki. Bali asa. Kati gwe eyatwala ffe ng'okoze ekikyo ani akukugira okugenda. Yo yali rudda wiki. Sen kugamba nti nze wemba nyumya sigenda teeka mbulimba na kuwaayiriza. Ente njya giyita nti taina jinja gye yatutwala. Ejinja teririyo. Teririyo. Temugenda nga ko kujinja. Ewa bukaka fuchi bwalina. Kandi nanga bade nkubuuza mage na kujinja lyawo. Kati bwe tugenda kujinja ne tujjayo femu. Bwe yatwawuka nako ejinja bali bali asizza. Nga terikyaliyo. Lwaki naye teyagenda ne bamukuwa oba naafuna oba kino kyonna kye bandi muwadde munnaku omwenda. Nabeero wakabi. Njagala amazima gange ensega tegeera okuva n'olwaleero nga ge gasooka ate nga ge gasembye ku kintu kye bayita bizonto. Tubakuba bizonto knockout. Njagala mwebuzebuza ate biki ate biki. Bizonto ngenda ku Radio Simba 218. Nze Kajabuzi. Yanga zonto. Mumanya gange nti yenze saba kachi pita. Nawe bo omulimu omusajja gwe bayita Mandevo PDK Radio. Twagenda okola mu binsangano nga kye bayita bizonto. Be basajja ba Andu Beno ne Kibuuka, bamuva wala. Be batandika wecho bizonto bya binsangano nga kyadda. Ffe kye twakola kulisa nga kubisa mu ki mu maaso mu video ne liba visual. Naye okugenda nga twewalanka nti ono yanga zonto twasinziranga ono yasingamu obuto. Bamanyi yanga zonto. TV tena manyi mu kibi. Giant zonto kubanga munene. Osolo bo munene naye ng'omutwe mukalu. Ne tukuwa olw'omubiri. Jajja zonto lumukwanga mukadde. Old man out. We mukadde naye afaana n'okuba zonto tumuteekewo. Kati saba zonto yakwata fayiro n'atuyita. Kitegeeza nga kwaye bane kwaya leader. Giant zonto mbu. Yali awo just libera sajja dini dini. Liza n'okuba okutegeera obulungi teritegeera bulungi. Naye nga ye kyabata kyayinza obutoogera. Nti ne mu formation ya bizonto teyaliimu. Bizonto bwavaako saba zonto bwe kuvaako saba zonto ne kuvaako tyamale nze ali mu namba 3 eyamu bizonto lwaki nti kafeero bwajja ne idea eyo yali anonye saba zonto ng'eri biganyi tebitambula bulungi bya tyamale nga bagundi bamukubye akavulu maulana yes kati bwajja naachi mwanjulira yali owokusatu chifu nako nalinze naye ye saba zonto namugamba sisobola kukola nawe babiri wekyusa nova ku tracker yemuba mutandikiddeko nina okubanga nyongeddeko omuntu netukola nga tuli at least nga basatu tubenga tukikolanga kwaya okitegeera nenyingiramu nakimpitiramu kati bwakimpitiramu nze ne nkyagala nnyo kubanga nze bwe njagala ekintu njagala kitambule kireme kkomaawo kati bwe nkyagala nga nze mmujjukiza wa ekintu kye mwayogerako luline tyamale ne kafeero kiri kitya yabingamba tujja kulaba
kati nze kyendakola kubiranga kafeero simu nga tonyuse ku mpewo tumusangewo ebweru nga ka oyo oyanyumya ne opeto nga tebali nako oba ontegeera muntandikwa ngera tebaliiko kati YouTube channel jetwali na Dr. T agenda nayo kuba yali yiyije bayitanga vulongoto tugula YouTube channel mpya tujugule emitwalo 10 mwagula ngule nasonde emitwalo ebiri kitundu inze janga zonto jaja zonto na mukade nasonde emitwalo ebiri ne kitundu yo peto saba zonto naleta ebiri kitundu ne janti naleta ebiri kitundu sije emitwalo 10 amugamba katukuwemu sente kunobu deboji maze na yo wadde yagulwa unga ya binsanga wano eranga yaffe olo kidomole ya mugamba na ye olo kuji managing ano tama nebu content bo bado jiterako katukuwe sente oyagala sente mmeka naga ngeri je ngendo okola namwe sija saba sente nyinje mumpe mitwalo 10 ompulira emitwalo ejo 10 fe nze no peto ne saba kachi tetwazirina ze tulina kuteekayo saba zonto nakwata emitwalo 10 ejawamu naye nga gigabanyiziddwa nti buli omu aleese ebiri kitundu mosheyazi yes ontegedde ne tuziwa shani ko saba kachi nedda tukole endagaano nti shani atuguzizzaki era mbadde enda kakubira nga musajja agamba era saba kachi najiwandiika tajirina nze njirina endagaano nze nyirinera nze nagikola eya YouTube eya YouTube ngegulwa emitwalo 10 eja Uganda nga omwami Katerega Shannon ajituguza Big Shan nga producer waffe yakulise nayo yajitute yajituta tera simunenya kati ani ale ndine endagaano nze njina mu original copy buli document yonna eyabizonto nze njirina lwakuba nkuguddeko bugwi mbadde sikisuubira nandikugambye ogire era bw'onooba ogyaganja gikuleetera oli naye agamba yalina endagaano tagirina bw'abanga akakasa ddala ng'agirina siba n'akakadde bw'agireeta akendagaano kubanga ne photocopy teyakolebwa bw'aba mpozi nga twakolamu photocopy gy'aba alina naye original nze njirina original copy ya YouTube channel okugulibwa naye eri mu mukono gwa saba kaki kuba ye yainsistinga nagamba nedda tukole endagaano nti shani akoze eki era saba kaki yabako olupapula n'akwata peni mu mukono gwe ogwa saba kaki n'awandiika shani ni Katerega atuguziza chano sente bweziti era katokuva lwaleero chano eri mu mikono gya bizonto ffenna ne tussaako emikono abantu bataano atuguziza naffe abana nga bwe tuteekako bwe tusayininga ne shani n'asembayo ng'aguzizza n'ateekako nasayini endagaano ogirina njirina era n'okumanya nti oligino oba shani yawandiisa bulu ate nga saba kakyeno yavaayo nga awandiisa black kuliko emikono egiri mu bulu egi amanyi agali mu bulu kwenkulagira nti yoligino akatambiwano katulaga nti omukulu yalina endagaano saabakati ate saba kaki mukwano gwange ajali akakadde nyinza okumuyita nemugamba saba kaki jangu tuli akakadde ompitangana ng'agireese nenkabawa bwogiyuza ani endagaano yaffe akakadde ati nga nze ndeeta bulesi okutta obujulizi nono naye nakyuse eno ne tulaba oba ddala y'oligino saba kaki waliwo akakadde wano akakadde bw'abanga ayina oligino endagaano nze nyirina era nze nagikola eya YouTube ngegulwa emitwalo 10 eja Uganda nga omwami Katerega Shannon ajituguza nze njirina opeto nabagamba bwe mugamba nti mumugoba tugenda bwabameka okuleka nga mumpadde ensonga ematiza obukadde sifa kitanyoko wa mutuga akadi waba muta nyonyina yali lwaki yasoka kutta nyina omuli ajja kujja kugamba bila na yenze nali ku ground buli kimu kimanyi ti amalembo ziye mulokole nga gambo yali mu logologo simanyi ya mumanya atya abalokole wamanya okugamba ati wakutunulira ati alaba amaaso egamyansa kati ye nga ye bwagamba nga saba zonta agamba opeto tayatula tutabisobola speed kwe tutambulira tajikola ki kati jebasembera nga bonna balemeddwa
Nana Hub Mouthwash Liedagale tufu Yeneka kasa mkuja njabendwa deza amanyo Amanyo gakuruma Bosa ye chocha Obeji nyoga kakasanyalala Bosa nyo vamoru saisai Obo gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasiwa National Drug Authority أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كيزا ومسلم الدواء مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزيبو يبيا مكا يبيا مالي ومكسا يجين دي بلالي وكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غالامبو كبه جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو أليه والا أصبرو يتاكواتساب namba zange zozola bakusikuliniyo Almutawa Enterprises Limited Bano bakugunyo Musonga za real estate season na Oyagala kutunda oba kugula taka Wekuate Almutawa Enterprises Limited Tulina proti ya zenja ulo Entekite kuburunji Atenga ne bei yazo Esubo kila dala Ensonga zoneze taka Wamuna ukulikula kulanya Tuzikula ko Tugula sakono kutunda mayumba Eratu soroza na bapangisa Obukula bidire nyumba zo Abakozi bafebo na Bakuguka Eraba kuzesa mazima merere Tusangiba kuhoima road Nasa na municipality Wachiso district Esimu 0753 3 Nya Mukaga M Oba 0705 Nya Musambu Mwenda 3 Tufuna ku WhatsApp Plus Mwenda Musambu 3 Mukaga 2 3 8 5 Mwenda Focus 360 The Final Channel Kuoli Ngabuli Jo Beda wonga tuwa updates Zenja ulo Olusi Veda ne Life Stories Nemboze zitambula ku social media kuno Nyongero baju kuzatu watu usibuako Almutawa Enterprises Uganda Limited Banafa wonga baka full baru yese business Mugwanga Uganda Gwe nabagala Basa angibwa nansa na just opposite hotel ivory Enamba yesimu yoyo Jolaba Bakubileko ojakubilo sobolo kumanya ABC nga wona Yenga milioni 10 Okuda waguru echa patifuruma chiri mumanyago Buliche taga muri estate bachirina Nana habo mouthwash Nana ya kugamanti Yemusawo waka mwa Tubade tulanga nyonte olinama nyaga kuruma Oli nebivu neviva momosai, ovaka swaka vimu kamwa. Elatu hayongede konti. Nawe, tugamba prevention is better than cure. Nawe alina manyonga maramu. Kozesa nana, akuzize obuzivuli betupade tujanga tukugamba. Manyogo kuvamu musayo, kunyenyera, chisuchi vimu kuvamu kamwa. Kozesa nana, inamba isimu yojirabi. Nawe alie mitara wa mayanja, usoburu kugamba uganda uwanu. Naka kugulida, naka kuweleza. Kozesa enambezo. Nana, yemusawo wakamwa. Aja simchiza, ye musomi wadua. Gwaine vizuwe vienja ulo, osobolo mkupirako. Na beranga, osobola okusomera kudua. Mpola mpola, wetu yone tuberanga. Tutambola fena. Onakorwa lero ndine mbabali. Giant Zonto. Siko mnundo kusose kuda final channel? Iya. Soko vuzi kubakula wa kuda final channel. Muliba tabu nye, muliba akabia wa wagira rastono. Rastono chine chintu wachikuati debanga. Niyaki itano kati. Mnyoko kuwele za abantu nye banga bacha akugobele banga. Baba kutademo wesiga. Chita geza nawe content boba wa yoyo asanyi. Kale nukupuza hako yon naji oli gomulabi wa bajita focus. Focus 360 da final channel. Aha. Kali nze nakwata kali ka final kokka. Final channel. Hey. Webale kubango laba. Olwalero nze ntuddo mulirana wano. Na yo kimanyi ntize. Oba na wachi. Temumbitanga ko kubafide. Buliweze jya mu bizonto. Tetuzikuza. Ziba jawunye. Tetuzikuza. Jiba jawunye. Kati onako olwalero ndi nawe Giant Zonto. Soko nyonyola abantu. Erinja Giant Zonto lifuna otya. Twali bizonto era ebyali biwera. In fact amanyi ako ebisere bisinga gajanga nicknames. Nze asinga oku nicknaminga. Na ye bwe twali fena bizonto bibi ebyasoka nga ne kafeera akyaliwo naye gagenda okukwata obulungi nga tyamalama zokugenda amanya gafe okukwata obulungi kuba ye Sabazonto yali Sabazonto olwokuba nti yeyalinganga leading scriptwriter kwaya member wano mu church kwaya leader yes yandibadde nga kwaya master nitumuwa yes. Bwa Sabazonto kati nzo kuba giant nti bonna nalimba singako ekiwago wali osinga opeto ekiwago andi opeto yandibadde nga teyalina kiwago ye yalina lubuto aina lubuto olubuto n'ekiwago byanjawulo
Kati ate yengo leda inataite mugende lako nti musajja mukuru tugamba ono ye jajja jajja zonto kati oli ne muteka ke kya yanga zonto akaberega yanga zonto aka olwembere mbi nabo nalinga nyanjula ngachongerako nnyo olwembere mbi je kakulira mu kali abubi kaberegera wano nenga kantu kakulu okitegedde kati bwetu kyo bwetwabera. So tukula bakafero taina nyoli nyali eno mbizonto nti oba yasigaza dokita ti kubanga tugenda obi branding obulungi okwata nga amazo genda ezikubuuzisa ke katambi kano oba producer na akatukubiro banka kube kabasamize kati janti zonto ako nakalaba ko akatambi kano nedda bade kubuuza wafundi amazima gange nseka eri ajja yandi zonto bwedi tuweli ajja tubakuba oyo ya nyuma siye ya siye ya tu mama ni bichi ya bichi bizonto ngenda ku radio Simba 218 nze kajabusi yanga zonto mumanya gange nti nze saba kachipita ndawe bo muri mu msaje kwa tamande vo pd ku radio nayo msaje ni maliriza awo muri mu miezi 3 jagwako na kati nda ustansa sulanga nchabanja ukapasi nda usi yandi azamanya yoka sika semu mu wendo goinzo kula na gata gata mwe bigere bibiri nga emboze ndo wajiwulideko etambula ku mutimbagano kwika nga gwe balabala mulabe bade tulanga kamuno bizonto bya binsanga ononga chana bade jagala kula wae bakuye yanga zonto twasinziranga ono yasinga mu obuto Yaliyo just libera sajja deni deni ndizo dokuvo kutegera bulonji tetegera bulonji jaya nga ye kyabata kya inzo butogera nti ne information ya bizonto te yalimu bizonto bwava ko saba zonto bwe kuva ko saba zonto ne kuva ko tiamale nzali mu namba 7 be yamu bizonto Mwachi nti kafero bwajjane ID yeyo yali anonye saba zonto ngeri biganye bitebitambula bulungi byatyamale nga bagundi bamukubye akavulu maulana yes kati bwajja nachi mwanjulira yali okusato chifu nako nalinze naye ye saba zonto namugamba tusobola sisobola kola nawe babiri wechi usa nova ku tracker yemuba mutandikiddeko nina okubanga nyongeddeko omuntu ne tukola nga tuli at least nga basatu tubenga tukikolanga kwaya okitegeera ne nyingiramu nakimpitiramu kati bwakimpitiramu nze ne nkyagala nnyo kubanga nze bwe njagala ekintu njagala kitambule kireme kkomaawo kati bwe nkyagala nga nze mmujjukiza wa ekintu kye mwayogerako luline tyamale ne kafeero kiri kitya yabingamba tujja kulaba kati nze kye nakola kubiranga kafeero simu nga tunyuse ku mpewo tumusangewo ebweru nga ka oyo oyanyumya ne opeto nga tebali nako oba ontegeera muntandikwa ngera tebaliiko kati nenkisindika oyo saba zonto nemulemerako paka lwe basalo ne baga kale tukole tugenda tungisa uniform ne bajja ne batupima abantu aba basatu bwe bamala okutupima abasatu saba zonto naagamba naye ekintu kino engeri gye kigenda okubanga kwaya abasatu tetujja kujjayo maloboozi buki bulungi katuongereko peto muyimbi mulungi olwaka soprano bagayita batya katena ako ka keyayimba tumuongereko timu ewere na maloboozi gagatte titubere bameka bana nechikirizibwa oluvanyuma ngolo process etambula oyo yanga zondo teyaliemo mu binsanga wano yali yajja n'agezesebwa naye ne basigalaawo
kubanga mweyo gundi yoneyo kunonya ngabo yagembu nze gwe ba ono yampalula nante kawo mu kifo kya bali ate bali te batekawo butesi bali batekawo asobolawo obontegedde nebe yandi sabazondo nebe yandi agadde nyontule mu kifo ekyo nga se kisobola sandi kozeewo ebya simbo bimanyi kati bwayitawo emyezi nga tukyali mu process awo oyo ne bamuleeta ngajja kola ka feature aka kakwogera nga kadoma mubinsanga wano era nga asoma bbaluwa bweti ngebbaluwa eye muwandiikibwa Ssaabazondo ntegeera kati olw'okuba nti yali naye bwe tutwala ebbanga naye afuuse mmemba owabinsanga wano kati Ssaabazondo n'agamba naye bwe tubeera bana omu bw'alwala oba n'afunamu obuzibu abasatu tebakola ki bayimirira bulungi tugatteko lumu ono kubanga naye afuuse wabinsanga wano ko saba kakinedani kafeero naga nedda awo tuba tufuuse bangi nnyo abantu abataano tuba baki bangi era abantu abasinga okulizisitinga saba kaki yali kafeero oyo gwagamba mbu teyalina buzibu alimba era teyakwataganako na kafeero oyo saba kaki webbanga lyonna lyetwamalanga tukola tebasaako kimu kubanga saba kaki yaganirawo ono kafeero yaganirawo saba kaki at first Ssaabazondo n'amusibawo olw'okuba nti yalina eddoboozi eriwulirwa n'ekyavaamu kafeero n'akkiriza ne tukola nga tukola bataano oba okitegedde kati awo ebyaddako byali bya oyo tyamale kwawukana naffe wayawukana ate bizondo netutumuka nnyo tuddamu ne tusigala bameka bana. Yes, binanira byayogera bituufu twatuula ku papayirasi ne tudizayininga ne tuddamu ne twezzaamu amaanyi nti oli abadde yakuba kafeero ye yali amanyi yatufunira show byonna ye yali amanaginga buli kimu n'okugenda wa muhanji twagenda comedy store. Yes, kyali kituufu kati nga tulina okuddamu twenyweze buto tusituke n'amaanyi tusobole okukola okugapingawo gundi eyo kireme kuwulirwa nti kiragaya eddibu liwasigaddewo eddibu lyokugenda netukigatta kubeera abantu babagamba kagenze mugudde kitegeeza ki nti bwagenda Ssaabazondo asigalayo mu nnamba emu nzira mu nnamba mmeka nnamba bbiri oba ontegeera bulungi kati nkutegeera kati bano era ne bwobabuuza nti yunifoomu ze twatandikira mu ezo poliisi ze yakwata mwateekako ssente zammwe mmeka ezaazitungisa si be baazitungisa so zaaliko ekintu kyalinga ki orange gw'osobola okuba ngaojjukira nga ziriko ekya bbulu eno waggulu yunifoomu ezo nze ne Ssaabazondo ne kafeero twetungisiza abo ne babapima bupimi era ne ssente tesimanyi oba Ssaabazondo yazisasula oba kafeero yazisasula ebbanga lyonna kyensinga okukukakasa lye twamala nga kafeero tannagenda yali takolagana na saaba kaaki yes kati bwaga nti teyalina buzibu alimba era nga kafeero tannagenda yayagala ogoba saaba kaaki ngobuzibu ki anti ng'agamba ttiimu nnene ate abamu tebakola nga kidomola agamba Ssaabazondo ng'agamba opeto yaba akola ki yaba avaako nga kafeero ayagala opeto nga Ssaabazondo ayagala saaba kaaki olowooza obuzibu bwali ki ono okubeera nga sayizi ye yenkanamu neeyo ono ng'alaba babuzaabuzibwa simanyi naye nga otunuulira Dr. Tyamale saaba kaki bali almost yali agamba nti saaba kaki alimu olulogologo okitegedde omuga supiidi kubanze mbuze anti nkuwa facts ezaaliwo oli ajja kujja kugamba ebirala naye nze nali ku ground buli kimu nkimanyi Tyamale mpozi ye mulokole ng'agamba oyo alimu olulogologo simanyi yamumanya atya abalokole bamanyi okugamba nti wakutunulira ati alaba amaaso we gamyansa kati ye nga ye bw'agamba nga Ssaabazondo agamba opeto tayatula ebintu tabisobola sipiidi kwe tutambulira tagikola ki kati gye baasembera nga bonna balemeddwa nga gwe bonaogamba omukazi omukazi aga tugobe meidi nga gwogamba tugobe shamba boyi gye munzikira nga bonna mukoze ki mubalese nga buli omu awadde ensonga ze nemusalawo nemukola ki mubalekawo so ne wano bwekito bwekyali kati oli agamba oli nti mulogo
agarimo logo logonze simutegera sajjako kayine embeera ze sitegera kafero kafero nga yagamba sabaka kati nze sijja kubeera nga ate ye sabaka nze sijja kuongeramu ya dotolamu bien kugamba bwe bito bwe byali naye namwe mulogate mutudde echo kubanga okusinzira katambi akatambula waliwe bagamba nti baba twala kujinja eri amaanyi nelituwa amaanyi eriba wa amaanyi era waite naku mwenda eto tumune mulifuna temwakola sikiti mwalo gabulozo fuka bakabi enseno ndoza abasawo bebinansi bekinansi je bali banje beba nanyini akedi ezili mu kibuga zikirumira tawa batulaba ba abagagga bomula babahamu beba sawo bekinansi Nena oba tugamba na abagagga nabo te baloze te batu. Kati nzanze kungamba nti gogaba obugagga te ngwe tobulina. Kye kyenja ulochoka. Bwoba ogaba fame kitegeza nawe ina kuba famous. Ontegera bulungi. Nkuulira. Toyinza kungamba nti no wakwata ffe n'otutwala ku jinja. Ate gwe n'osigalanga esawa ya leero oli ku zero. Obongoberera bulungi. Omayi wagambye obuuza nnyo naye njagala nkutwale. Nawe ombuuza sebo. Katono. Nkukaye bwobanga ddala watutwala gye twajja amaanyi okuba abaakabi bwe watwawukanako baali baalijjawo ejjinja kubanga mu kutwawukanako ekigendererwa kye yalina kyakukola kibiina era yakikola ndoozi okijjuga oba hostinga nako ggwe ejjinja ne liba litya baalikoona abaana abakola enguudo Nibali kola mu mulamu ani ono nibali kola mu ejjinja lyabaaki baali asa Kati gwe eyatwala ffe ng'okoze ekikyo ani akukugira okugenda. Lyo yaliruddawo. Kye nkugamba nti nze wembanyumya sigenda teeka mu bulimba na kuwaayiriza. Ente njja giyita nti kayina jinja gye yatutwala. Ejinja teririyo. Teririyo. Temugendangako ku jinja. Ewa bukakafu ki bwalina nti. Kandi nange mbadde nkubuuza mwagenda ku jinja lyawa. Kati bwe tugenda ku jinja ne tujjayo ffeemu bwe yatwawukanako ejinja baali balyasizza nga terikyaliyo. Lwaki naye teyagenda ne bamukuwa oba n'afuna oba kino kyonna kye bandimuwadde mu nnaku omwenda n'abeera owaakabi yeffe bwe yamanya nti twagendayo ne twawukana naye ne tunyiiza nga bwe yabinnyonnyola nga tukyaliwo kubanga ejjinja lyandibadde lyatuggyako amaanyi gaalyo nga tukyaliwo olwaleero n'ekibinja kirala kyatwawukanyeeko kyano yaffe tetambula tambula kati ebintu ebimu logic n'otunuulira omuntu ng'ayogera n'omanya byayogera mazima oba bulimba ebbanga lyonna abaddewa lwaki avuddeyo kati ani amuggyeyo bye bibuuzo nammwe bye mwebuuza kubanga bukya twawukana naye twayawukana mu November wa 2021 is it ya November wa 2021 kati 2022 2023 2024 ze mu August mu September onyumiza abantu nga bwe watutwala ku jinja kati golowooza lwaki avuddeyo kati ebiseera ebisinga bwe wabaawo omuyaga ogusituka gusituliramu n'emirambo egyafa bwolaba empewo ng'ezunga bweti esobola okukuyenga n'ogenda enoga wano wafiirawo n'omuntu bulijjo ng'empewo ebikkudde kati wabaddewo sitoomu eno ey'okuba nti kyano teriiwo biki eno batukuba bino yogera bituufu sitoomu ebaddewo nti mwagende eggulu storm gyensinga okugamba nemulya ye ya chano okuba nti tugina gwe chano ya foji mine ba subscriber bebadde yali egenda mitwala asatu yes kati mwatandike mpya wakati mu lutalo olwo olwani yatwala chano ani ajirina nze nkola bwe nti ki empewo eyo yefuye ne situlayo no muntu gwe twa oba yali yakawa obaga ba yakama soko mbolire mwagenda ko eggulu gwe mukubanga olutalo luno luringa olusibuse eggulu na interview nako Sabazondo nambuulira bwe yagendako eggulu walabako ku interview ya Tiamale walabako ng'anyumya engeri gye twatuukamu eggulu naliwulira kati ekyo kyennyini kye yakunyumiza bwe kito bwe kiri kati osobola okugenda n'omunoonya ye n'abaaliyo abalala ne bayongera okkubuulira kyekyabaawo wano waliwo enkola ffe si gwe gusoose otuga nti baatuwadde ssente
Nene mabega socha asitukana ku mwami rumbuye kichaveyo. Obo ogujukira kuba social media baddo jigobere. Baba wa decente, baba wa sente ba. Kati gova kugamba nge chintu ebisere bisinga. Bwe bayita amazima n'obulimba bitera beerawa. Biba bibiri wamu. Choka amazima ge kunya. Awofenga abagana ne tugamba ewali omukka. Aha. Ewabula muliro. Yes. Kati amazima ko omukka. Amazima n'obulimba bwe babiyita. Amazima ge kunya obulimba bujja mangu. Na yecha dache amazima gajja gasoba mpola nago ne gatuuka. Kati kino kye tutambulira mu kino. Amazima gacha jagala ikagambala na bwambazi. Obulimba bubu watu ukada. Nebyaliwo amazima gajja kujja nago gatuuke. Kagame, kino bw'ekiti bwe kyali, ne kino bw'ekiti bwe kyali, kyaggwa bw'ekiti, tumanye ekiriwo. Tetwetagana kwerumya mutwe, kiringa kaayanya mukazi ng'ali lubuto, kagamba sirulina ate nga gw'omanya alulina. Muleke, mu myezi egi. Myezi esatu lutandika okweraga. Lutandika. Tugenda okwera omukaaga, nga ne bwe yeggalira mu nju tumulengera. Tululaba nga luyise mu nnyumba. So, ekyo bw'ekiti bwe kiri. Ebiseera ebisinga. Omuntu nina gwoga nti bamuwa sente oyina osooka newebuza bamuwa zaaki nti kuva ku byabadde akola n'otunulayo ku kyano ye byabadde akola byakyakola kati baba bamuwa zaaki kumwebaza byabadde akola nakumuwa motivation nti genda maaso eno gavumenti bwebegaba sente ekwebaza genda maaso gwe ngaalabye ku bebawadde kati gwe batunula kuva ku byobadde okola tunulayo ku kyano yaffe empya gye twakatandika ng'eri emaze obula twava ku bye twali tukola oba bye tukyakola kontenti ndaba akyaliyo baali batubustinga mulaalo kati olumu omusajja omugenzi mirundi ng'akoona ati naga bwe yakoona ku mutwe ng'ategeeza kozesa obwongo bwo togenda na muwawa. Izo sente baba wazaki anti kye bawebuuza kati gwaga anti batu obalukaaga oba bitano batu wazaki sente zaze ekizibu sente zanne mubala olira ekikumi ebibiri ye lwaki figa zaawukana tugamba kata wasajjo baba kitegeeza obulimba bwebuba bujjengeri obulimba engeri gye bujjanga bupapa tebujja lumu bujja buwagala buwandagala wandagala oli ayinza okubanga bulawa olira ataano nawulira bitaano nawulira lukaaga ande oli olukaga oli ayinza okuba atulaba wano leero nga mukyalemezaamu kuba tebannaba malayo kati gwekyo oluusi omuntu wakusasulako ekitundu gwe uganda ogibaddemu n'ebizze bitambula byonna obadde obimanyi nga butya bwe bibeera be bawa sente babeera batya ekyokubiri gwe otumanyi we tukolera emmotoka gye tulina buli kimu okimanyi afunye sente akyuka mu ki era tosobola kwawula nogaana tres on yakwatamu oba okitegeera obulamu bukyukakyuka gwe bw'oyita ayitayo gye tubeera tusitula bizimbe nze mbasanga ku mulimu emmotoka tezinnakyuka kisobola okuba temukyamumaati nze kankubuulire teriyo ebyo tebakulimba teri agala vuga mmotoka nkadde teri nga buli lunaku wiikendi ogenda mu galagi ebyo tebabikulimba bw'oba ofunye sente ekyo kyoyina ogaba naino yonja etikudde kati nze sirina mmotoka nina ntambula ekyo naawe okimanyi bw'oba badde tolina njawulo ya mmotoka nantambula kanjikuwa olwaleero emmotoka yemmotoka nga bw'oga nti kati njagala tuuka ntebe mu dakiika 15 kyekuwa entambula yeyo gy'obeera ku express n'ogisaba speedi 10 ng'esobolaaga ataano nga bwesukkawo bwetayuuga ejugumira epalala nagirinako eyange gyebiggwerawo erina paakinga bbali nga wetuuka mu 10 ekankana preso yali agimanyiebantambula mulungi kati nvuga 14 kati eri atayagala mubeera na motoka nga sinnawulira oba enyeenya kiwulidde kati tebakulimba muli yafunye sente akyasigadde mu mbeera ebi tebakulimba ebyo katonda weebale kumpa mmotoka ekyo buli omu akisabirira gwe weebazaani okuwa emmotoka nze nebaziza katonda nze emmotoka yange nasonda era mukama nankwatirako nengula entambula saagula mmotoka era nkyayaayanira emmotoka okyayaayanira emmotoka nve ku ntambula nzire ku mmotoka kale nga tuvuddeyo eggulu eyo
Nze wachi ndo ozanti akalirao wekavude kwa ambo zize mibuzo luwachi kati. Mumbera ye guru weyo, echivina cha mchidamu cha hukana. Guno murundi kwa kumeka. Kwa kusatu. Ha. Baga amba kastamu suke esatu. Kwa nyo kulaba angatemu hukana kwa hukuna. Kakati. Kwa uchijia kwa chigwao. Chia ya ulabali. Afrika ojimanyi. Ya Firigo Moses Matovuru. Omanyo mwaka kwa yatandikiramu. Ha, simanyi. Lukumi mulu enda nsambu mweji. Mweta. Chita geze maze miaka ana mwenda. Nga weri. Bwenali ndaba interview ya Moi. Papa Moi. Mzee Matovu. Ya gamba bata andika abantu munana. Kuta andika Firigo. Olwa lero kumunana. Ngojeka abafa. Na abafamu nebafu nebyokola ebirala. Yekaye ya sigala. Mwafirigo. Afirigo teriwo. Ya sigazali nyi Afirigo. Andi yeyeke ya sigalao na ya Afirigo wajiita teja noga antidala Afirigo yaze. Yaba yaze. Uchitegede. Kati vizonto. Walu uche tujita vizonto. Nachiku nyo nyo dotani ba. Vizonto mirandira javyo jisimbi ya musimba. Mu programu jivaita vinsanga wano. Abali mu binsanga wano lwalero yenze ne saba zonto. Entambule badde ko naganye ne entambule. ne motoka. Entambula ku ntambula. Ntambula ku ntambula abadde bakikoze banna. Olwalero bwobo ononya bizonto. Oyina kunonya faba. Mwe babiri. Babiri. Wamate wo gamba yasibuka mu binsanga wano. Kafero bwe yavaako. Kafero na avaako. Ne tusigala aba. Neba nafe betuwa sala wukola nabu. Muntani kwa ngawe naku nye nye de. Ya katibizondo muliwa mekandabi yoko stika kumotoka ya mwenda muliwa sapi. Katimucha akola katide four singing fools. Nesfiri era baba singing fools. Katotani kwa gamba de three singing fools. Chimalera. Okay. Uchitege. Paka mnatuka ku two singing fools. Nelwa no ku three tu sovolo kuongira mune tudamu. The one singing fool. Kwa yegeni jemujia. Ndaba mutola kwa mutozi. Enyumba ine mpaji jibaita seduge. Ujimanyi. Yeye kari nyumba ye chisu wagu ujimanyi. Na anjimanyi. Yeye ya round wait. Mpaji yomu. Evera mu evera mu wakati. Kati mpaji yevuliru evera wu. Enebali nebeziba ziwanda galazitia. Enyumba tebua. Ya wakati ruwete mwa. Kati mpaji yezikutezi bizondo tulibabili. Nebo tugatamu lwale roba satu abalala. Neba gende na tujasigalanga tulibabili. Wabula fahabili obo liyawe tuli awukana. Chiribecho echigambolo chichuuse. Ngobo liya genze ku stand up comedy. Obanga nze ngenze kufuka MP. Obo liya webityo. Awo tulibecho chichuuse nga chilala. Na yolo wale robe banga achayi milire na nyimilira wanabali wakati. Bama talinga webali. Okay. Kati echo ganti gundi ya awukana yes. Wogambe tuwa ya awukana. Female zonto. Tacha alimu. Yajja kusaba mulimu yajja okusimba. Najja natuukira saba zonto. Saba zonto naamukkiriza. Era mu basinga okulwanyisa female zonto yali saba kaaki. Gwe lwaki naawe emboozi yoyo najoonyumya. Ati nze nagga esongeramu. Okay, yagala female zonto yagamba onazze kututaataaganya nnyimirira gye twali tuyimiriramu abana. Bw'obanga oyagala noonyani female zonto. Bwana bata yetirida ja chiga. Nga wemuyimirira abatano temubera kulayini. Anti olutuba tweyongedde okuba abangi. Olaba nobomba dotegeka nga baframinga. Kitegeeza tuli bameka. Bwe tubeera abasatu tresa ino kyusa mu settingize. Ngono hosting abantu babiri side eri nene. Kati go basigwe kamera personi kikulumirawa. Anti kati kyekyo kyobobuza saba kati obanga omusanze. Nti lwaki yali aganti ona tata aganya mu nyimirira. Nyimirira yokka. Nebyenfuna. Kufuolo wa tupa tupade tugabana milioni bili bana ne kameramani wakuta ulo tupa tufuse mukaga. Kufukose ile bie mfuna yuwa mfuna yuwa mfuna yuwa mfuna biba bine ngeri jebi ingiri duamu. Naja netumuwa ngata sobo la bulonji. Nga ilabu omanyi. Nia ya litasobo. Kimelo zonto. Ngata sobo leo na ya sobo lo choge. Ya jata sobo la. Haa sebo toso wako gira wotu. Omuntu wajjo sabo mulimu nga tasobola atomu wagwachi. Munnange nno kan. Waliwe kirala kyali asobola. Kan kubulire kino. Nze nganza asabyeko ku mirimu. Bw'otandika kusimba nga bakuwadde omulimu. Oluvannyuma lw'omwaka gumusibwa oba. Bw'osigala nga bwe watandika simbe goba.
obe kusetula nekuza wa kamyuti inge kano nako kavibrate nze nekuze bali chitegeza anti yaitandika nage nanga improvinga kale ya meeting a minimum required standards nechila latwali twetaga nyo gender okujibalansinga by that time nechilala nti twali tulabanga tulina skits ze tuzanya na tunonya mama na kitu siba watch tegeye kati nga bye bimuko bya qualities ze twalabanga bino mwazanyirange wakano omuchara bichibichi kwanzi jukira mwava mu binebyo ebitambiro ne muteka mukoneka drama che chali chimwesezo mulimo nachonga chitunulya bye bimuko byali considered okumuwa eranga tazanya bulungi naye nga bwomanyi bwe bakuwa omukisa okulabika nti nno ojjayo kyoyina oluvannyuma kyavaayo n'atandika okukolera ddala obuki kalala time neetubuka naye mwazanyanga sebo waloke mwazanyanga oba muli mu kisenge neŋŋamba nayo musajja niwabaawo embeera eya misconduct eyo Sabazondo n'ayagala amugobe ate yasaba kaki yamwolereza amugoba kati nga bwe tumumanyidde abantu bamukkiriza muleke era wonna siina kyenyongeddemu neki nekimu nekimu netubeerawo kati mwami shani ate ye twatandika naye nga kafeera akyaliwo twali tufilimingira ebiseera ebyo ku Serena wa twali tukolera spark nga wetukolera n'ebintu byaffe ebirala mu Serena Gardens ezo mwami kafeero tobi tyamale n'agamba shani munafu yesasira naye tobi ye nga yali alaba kubanga yali mukulu naawe eno da final channel inabyotunuulira nogaa naye gundi wanaakola bulala ono wano namusingako nedda wano sana gunga gwe oba overseas oba omukulu asalawo byonna kanaga shani musajja munafu nnyo omugambo kola ekintu nadda mu bibye nadda biki yamugobera ku Serena nga fenna wetuli olona aleetaani bw'amala omugoba abaali batukwata ebya spaaka nga be batukwata ne batuwa nga tumala okukola vidiyo ya spaaka nga tukolayo n'ezaffe nga bazitu editinga nga baziwa kafeero nga zaapulodinga ebbanga lyetwamala sijjukira nti twali tutaddewo omuntu nga kameramaani oba edita paka bwe twayawukana ne kafeero nemujjukira omwana omumala okwawukana ne kafeero bwe twatuula nga tugamba tuddemu kamera tugirina ani anaagitukwatira kubanga kafeero mu kugenda yagenda ne chano ne yunifoomu ze ffe n'atulekera kamera chano nga tulina tandika mpya kakati chane wetulowooleza ku mwami shani eyagobwa kafeero mumuzza Sabazondo amukubira onoosobola okukola nti nja kusobola jangu bwajja nga ayina YouTube eyakona tugambe nga ayina YouTube nze nagesongeramu YouTube yali yakona ate nayo teyali yiye YouTube eyo yaggulwawo mu binsanga wano Mulangira Ndawusi yaleeta shani mu binsanga wano era Sabazondo n'atayagala shani naaka mubisanga wano muli olazajja wano buli omu abatayagala munne soko nzijeko kamera ogiteeke kona genda maaso nze nkubuulira bituufu ayagala okwongeramu n'okulimbiriza nze ndi emyaka gye gyasukka mu kusavuwaza ate gyasukka mu kwetiririra nze sikyakola ebyo bw'atamwa ng'abeeramu ku makya shani kumbe maama ye yakwasa Ndawusi shani maama shani abekengeri gya mu mentaling eroza baali bemanyi nga bwomanyi ensi bwetambula nti omuntu oyinza obanga oba omumanyi obanga basinkana bwe kityo kati ng'abeeramu naye nga omutaka tamwagala nga Sabazondo tagala shani kaakati mbu naye ebbanga lyali liyiseewo atandika omwagala nga shani ayagala okwegatta mu binsanga wano kusimba ontegeera naye nga ono tamwaniriza tamukkiriza ng'ayagala ono amukkirize amukwateko nga bwomanyi shonga erimu omunene waayo bwakusuulako omukono osituka ojja kuba nze shani wensooka olaba shani yali asoma ba ku IMCA ng'aze kola intaani ye kati nze nga ndi producer kakati so ajja mu binsanga ano ndowooza ngaali ku intaani shi akozesa akawunti ya Facebook
atandika okuchatinga ne saba zonto naye nga kulika kifaananyi kya mukazi kati saba zonto awa attention omukazi ono achatinga naye kumbe yeshani omukazi amugamba omukazi yali mweru yali simanyi amugamba nina mwanyinaze asomye ebintu ebyo bya radio mbadde njagala omunyambire nga mukazi bwagamba naye nga shani yayogera ko ye yani tiyono gunde bwati bwati nja mukuweereza jje ajja kati ono atandika omuwa kafeva olwoli gwakyatinga naye asuubirayo kwessavu era bumanyi abasajja ffenna butyo bwe tuli olaba mukazi wo yakutega yakutega omukutu nokyatinga n'omulango omanyi oyogera na Rose nga ye mukyala wo sitere omukazi asobola okutega akakodyo omusajja abasajja bangi bajja kuwa comment yao ng'omukazi asobola omutega layini n'alowooza nti nakyatinga na mukazi mulala ndeno bira abantu oyagala otya okumanya nti omusajja w'omwezi omukazi ng'atekayo akafaanani ate era nakyo kambalabule kiba kya kisiru kuba ne bw'onoomanya nti mwenzi tolina kyogenda mukyusa so kumira w'oli mu status yo omanaginga awo omusajja wo n'osobola omukyusa oba tosobole era ojja mbeera naye bw'atyo kino tekirina kye kikuyamba kati najja mbinsanga wano shani n'agamba Julius batandikewo channel ya YouTube bino ebintu byetukola ebyakolebwanga mu binsana kubanza awo nali sirimu babikwate babyapulodinge konamugagulawo ng'agigulawo ng'agituuma ng'amugulirawo Facebook ng'agituuma Kidomole binsanga wano ng'atandika ne YouTube ng'agituuma Kidomole binsanga wano naye nga bw'omanyi radio tepushinga ki personal YouTube kuba abawuliza abafe aba radio ate by then waka tuli mu myaka nga twogeranga myaka mukaaga musanvu emabega nga si kyangu nnyo okugamba abantu mugende ku YouTube musubscribinge mulabe ne byetukola ng'era tebagendayo kyenvuddega nti yali yakola ki yakona kati nga eri mikono gya shani naye nga yaggulwawo ku lwabinsanga wano era vidiyo ezasookako zaalimu kontenti waabinsanga wano w'omu show kati shani ayitiddwa oba yayina oba yali eweza ebitaano oba yali mu lunaana awe watu si kati naweza lukumi ng'eri awo kyenvuddega nti yali yakona chane eyo nejjukirwa namugaa kati chane eyo gy'obadde oyina ti kituufu ffe wagiggulawo ku lwabinsanga wano naye kaakati gw'obadde ogitambuza bulijjo kitegeeza bwebanga tugenda gikozesa tuba tulina okusasulira amaanyi g'okoze eki naawe mbadde ngenda okujja nti waliwo abagamba chano mwagigula anti nkujjira kati nze soosi kati kale fukumuka amugamba katukuweemu ssente ku lw'obudde bw'ogimaze nayo wadde yaggulwawo nga yaabinsanga wano era nga yaffe olwo Kidomole yamugamba naye olw'okugimaneginga n'otambula ne bukontenti bw'obadde ogiteerako katukuwe ssente oyagala ssente mmeka naga engeri gye ŋŋenda okukola nammwe sijja saba ssente nnyingi mumpe emitwalo kumi ompulira emitwalo egyo kumi ffe nze n'opeto ne saabakaaki tetwazirina ze tulina kuteekayo saabazonto n'akwata emitwalo kumi egyawamu naye nga gigabanyiziddwa nti buli omu aleesa ebiri kitundu mosheyazi yes ontegedde ne tuziwa shani ko saabakaaki nedda tukole endagaano nti shani atuguzizzaaki era mbadde enda kkakubira ngaabo musajja agamba yalinanera saabakaaki nagiwandiika tagirina nze ngirina kati ani alinina endagaano nze ngirina mu original copy buli document yonna eyabizonto nze ngirina lwakuba nkuguddeko bugwi mbadde sikisuubira nandikugambye ogire era bw'onooba ogyaganja gikuleetera oli naye agamba yalina endagaano tagirina bw'abanga akakasa ddala ng'agirina siba n'akakadde bw'agireeta akendagaano kubanga ne photocopy teyakolebwa bw'aba mpozi nga twakolamu photocopy gy'abayina naye origino nze ngirina original copy ya YouTube channel okugulibwa naye eri mukono gwa saabakaaki kuba ye yainsistinga n'agamba nedda tukole endagaano nti shani akoze eki era saabakaaki yabaka olupapula n'akwata peeni mu mukono gwe ogwa saabakaaki n'awandiika chano ni katerega atuguziza chano sente bweziti era kati okuva olwaleero chano eno eri mu mikono gya bizonto ffenna ne tussaako emikono abantu bataano atuguzizza
na farana nga batutekako batusaininga ne shani na semba yo ngagu ziza na tekako na saininga wedaga no jirina jirina era no kumanya nti oligino saba oba oba ani oba oba shani yawandisa blue atenga saka kacheno yavayo nga wandisa black kuliko emikono ejiri mu bulweji amanya agali mu bulu kwenkulagira nti oligino akatambira no katula nti omukulu yali nenda gano saba kati ade saba kati mukwano gwange ajali akakadde nizo okumuyita nemugamba saba kati jangu no yakakadde ompitanga nanga ajirese nenkabawa boji yuza ani yenda gano ya fe akakaka atinga nze ndeta bulesho okuto obujulizi eh nono na yena achi useno ne tulabo badala iyo origino saba kati wali wakakadde wana akakwa bwabanga ino origino gori no origin nze njirina ne babo yagala registration form zibichibino nabyo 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 registration bye byate nabyo bilala bileta film buli kimucho nanchi na kazibere gundi contract zetu abawa nazo zirina gobali okulangani sekwitale wa kibina nze ndi ndi wero fair ndi treasurer ngwa mbitinge ebi kuba uniform zonna ebiwandiko buli kimucho nacho na property ya bizonto nze njirina okay senda gano kakasa gojirina mujikole mitwalo 10 ngajiga saba zondo ya jiwaddeyo na ina babaganya sheya kitundu fenna de bandu bana yes zimuwa chano netandiko tambola ate waitawo kabanga chibe batukwata batukwata ne bumi awo nga muvudde kujinja ate andi chena gante jinja leya tutwala ko lwachi yete yagenda yo ngakoze group ye baamugana nti waleta dabali gwe todda nachibo bango mufunyo chimubuza omuganda tagamba ati omuganga teyega yali muganga ye yaina amanyi genga yenga bwagamba na yeta yaganti nabakolako ne bafuna fame olage nabatwala yakitegeza si muganga wabula ye yatutwala jana olugero lwo muganga teyega nga terukolako kitegeza na ye yali asobola kwate kubo je yatutwala ne yetwala singa kali ndoza wakabinyi bwe libanga je lili oi simanyi omanyi nyizo gamba tukoze fenna so ole myaka je tumaze wemba denkuloeterawo ye chano bwe yajja nokutuuka okuba kati bwe olwokuba nti shani ye yali akola buli kimu ye cameraman ye editor atenga chano ebadde mikono je era ngate saba zoto tabimanyi nnyo tabi kati gwe waline enjawulo kukumanya YouTube kati ye yali tabi katala banyo buzibu ate by then ngereta sentimenta kakadde mtwalo chinana kamu kitundu bwe bityo ne basponsor temulina tulina katishani na asigalanga yakola chi yatugulawo facebook we batu kwata bajibuza nitugulawo endala ngabyo na shani yabikola tubadde ko x je tuli nga ku tiktok je tuli zonna instagram yonna bizonto bibaddeyo okay paka okuembera bwe yabaddewo omukulu naagamba chano yiye Dogan Bembera, abantu bagambe tubeera tuli awo ne tuli andi mwagenze gumu ne mulya otyo we mulya omukulu naagamba yetagenda kulya nkaafu naagamba kaagende chano naajibaddiza mwe wewa ajiwa saba zonto chano ajimuwa bulungi ajitezeemu ki je yamuddiza kubana ye kenyini yampako ku logins yazimpako ntinze mbeerenga naye nsobola okuloginga in zaali ntuufu ekyo kyesimanya oli dress ya ati kati ebyo osobola bibo zaye kati chano yeebulira ddala eyo era tetugimanyi ffe kati tetugiriiko mutandika empya tutandika empya kuba twali tujjabeera ku ekyo yempya bwabanga yagiwa saba zonto nga takyagirina neebula ku saba zonto then talina musanvu talina musanvu kandabe bizonto kati erikomekaina kanaana lusanvu kituufu ina kanaana lusanvu eri yali mitwala 29 n'ekitundu ngegenda kuwera wetwagigulidde nga ina 12 yeno mwaguze engule twaguze engule mwaze mogula kubanga wabaawo abantu bagulawo channel naye nga zaakona kati nga bwomuwaamu sente atunulamu nagawo ye wayi mbadde njikuzisaaki kanjite kitegeeza neno mwaguze mwetangidde mutya kuba kitegeeza mugula nyo empewo toyinza kubuuka mirundi ebiri nga bw'otalantuka n'obuuka ogusooka n'otalantuka n'ogwa bw'obuuka ogwokubiri omanya bw'obuuka ekyakutega luli oba okiraba so kati ku mulundi guno kiralamu kale
Ngaducha yao. Owai. Bade kugamba. Tuwela bide nebanga. Tuweze miaka. Ojadi kusimba. Nze waluo kwaso kwa bonaba sepe. Kugambo kwaso kila dara. Au yali biri kumi nebili. Biri kumi nebili. Kwa Simba. Mvawa na ate biri kumi neno. Genda kusoloti. Simba nzijia. Na kamarawe miaka ebili. Simba nzijia biri kumi. Chitegeza nkusinga kwa ni miaka ebili. Yes. Jeni. We nakula bila. Kati bange rio rio nadi tuwela bie. Ninache naoli dene entia. Nti. Oli musezi kungwa. Okumanyoli musezi. Ne wano wetu tudde tusobola okukyo budde nondia nga nkubwa ne nkubwa era tulese vuga akare kabe mundo sebo oli musezi oba katambi ako nkali na omanyi waliyo bigambo byogambo omuntu ngo tyago byogera nzo manyi ndi muntu aline mpisa na ye na ulide konti oli musezi wawulide ko wawu alya ne misana Era wano wendi ndi mukutia. Oli mukutia. Na ye kulabi demyako kwa mbili kumi chi. Kumi na ebili. Toke zanga kwa wadoku nkwa atako. Oli ila wawa. Kala nicheche niche gambi. Nti, oli ila wawa. Bweweda bwe kugamba weda nonga tunye menega. Nze bie nyumia songe la mu. Toto la mu. Sito la mu. Siwa iliza. Kubanja gala kusinga. Kati omukulu bwe yazze n'ensonga ze zaamulese ne yamutumye kubange bwe yali asobola byogera nga twakaawukana loli kuba bajja mwaba kyaza kyano nyingi ze baagenda ekyo kyobadde ogamba lwaki kati kyembuuza nti obusungu bumeze oluvannyuma lwa myaka ebiri okujja alangire bino byonna kati oli bw'aba yamutumye omulimu nti genda oyogere kino ne kino ne kino ne kino era yayina n'agenda ye lwaki yamuwadde bw'atyo Omuntu yanenanga ayagala okujjako ate in fact ekyo nze yakimuyigiriza nakiyigiriza ne Ssaabazonto nti bw'obanga oyomba n'omuntu engeri yokka gy'oyosobola okumusika attention muwaayirize kati akoze kye namugamba oba kye yawulira njogera ne Ssaabazonto nti omuntu muteekemuko ky'omuwaayiriza ajja kwanguwa okudda abeeko kyakola ki Aba kyagenda maaso n'okwedifendinga ky'omuwaayiriza oyiwewo ebirala obeera okola ki omuwangudde kati sobola kuddamu ezo mboozi za kito ekyokulya abantu togenda kiwabudde kubanga neje kale nzova bwe nayingira ekibuga Kampala sivangako mu Kawempe Division wenneetoloolera kaleerw awo kaleerw ekyebando bwayise abasezi babeera mu kibuga anti kati era oyina kibuuza ye omukugu mbusezi Tulese mbozi zabu bi kwa msaji ato gambi omukulu ono musezi n'emisana alia gwa mulaba omufocus gwa mulaba myemunga amanyo gavayo gavamba yatandia nga senengede kati ye yalo ye yalaba nti taina attention ijajja tujjako mu byayogera nayagala emboza ajisige mu akazigo ayongezemu nga bwe basimanyi yawona omusonseka amatooke biki naye giant nga bamusonseka enkota y'ettooke ebyewaabwe mu kyalo ndowooza gye baabakwatiranga abasezi ye bye yalowooza nti bwe naamuteekako kino ajja kwanguwa okugamba nti hey ate lwaki ompayiriza kino siddamu ezo argumenti z'oyo era nkubuuza bubuuza nti obusungu obungi bwayina bubaawo nga twawukanye naye mu 2021 November lwaki buzze mu 2024 mu gw'omunaana oba mu gw'omwenda nga we tuli gwe n'olowooza nti era byayogera luli amazima ago yagatereka nga ayina obusungu bungi nga twakaawukana kati agaleese kati era nkuddirayo kuba omugenzi taamale mirundi ng'akoonawa nti we kozesa obwongo buli mutwe gwo kansobire tokoona ku gwange oyinza okuba otya buti kunkwatako ku bibuuzo byenkubuuza ng'osazeewo weekwateko nze nkubuulidde nti omuntu wayawukana omukazi yenna bw'aba ayawukana ne bbaawe bw'aba wamulangira butamalaako ku olwo lwe baawukanye waayita emyaka ebiri n'atandika nga luli yalangira n'alekayo ekyobutamalaako n'akireeta mu myaka ebiri aba alimba ayinza okuba nga yali akateresega gamuwaye semalayo nyinza okudda teyalina kuno okudda kwe ajja kubuulira sponsa we golowooza alina sponsa ate bwakati kati sawe no twamukoze ki oba namukoze ki
okimanyi nti wakati okuva mu 2020 mu November notuuka weyayogere debyo yaddako gye tuli ngera asaba kudda mukola naffe kati yali asaba kudda mukola n'abasezi mu bizondo tewamula ako mu video ya femu nga tumutadde muko nga agezaako okugula olukwano kati awabi yali addayo kola ki wabula yali amaze okula nti gye yalaga yayokya ne nkuga nti ejjinja lye yatutwalako yasanga baalikoonawo bwe yakola gurupu ye n'atagendayo kati byonna bwe byamala okwokya n'ayagala dde akafo nga tekaliiyo ndowooza n'amanya nti nzikidde kyenaga nti yaddako mu bizondo Tracy era bw'aba takimanyi nja mwewuuna yadda ne tumuteekako ne mu vidiyo era abamu ku baakuba enkanda wansi yali shani shani naye gurupu enesesa buli omu alina enkanda zakuddamu okukola n'oyo okiraba ate nze nali nga asobola okukola bwabanga zze nga saba zonto agamba asobola obeerawo lwe tumwetaaze n'akola ki naye bwe twalaba nga resolution evuddeyo nga yakumuta era teyakola ki awo nawo obusungu bwali busobola ositukirawo nti tumulimbye limbye nti adda weyali ale kuba nawo nzijukira agendako mu mawulire era n'abaako by'ayogera mbu simanyi twamudyesedyese biki era maama awonanonanga obusezi obulangeninga yakolako interview nagikola lwaki kwolo siro yaleeta bino awo teyalina busungu kati ono yamunonye okujja okwogera yenna gyali yamugambye naye kati ngenda kwogera ki byonna nga nabyogera naga gweyiya bwe ndowooza kati mukuyiya ebyekitambo yamanyi tebisobola kubanga bize luvannyuma lwa myaka yagaye yakinzijako kati akizze katonda wakuwa omukisa bakuwadde tosobola kugamba musajja kukizza wakati gwe ndabalayo defensi gyoko atandise kugamba nti naye agende ku jjinja likyaliwo olibatiwekidda ne bakusonseka emitooke naye ddala ddala gwe osobola okukkiririza mu mukazi agaba enzaalo nga ye talina mwana faatha tabuulira abafumbo bwe bakwataganya amaka oba faatha basoma busome ate okugaba enzaalo kitegeeza nti yakuguka mu kuteekateeka amaka era abaakozesa bukugu bwe yafuna ng'atendekebwa agaba enzaalo abaamanyi eddagala ligaba luzaalo aba teyasoma kisome kati bw'abanga agabira abalala enzaalo nga ye tazaalangayo yadde akamyu kati nga naawe ogendewooyo nti ononyeyo luzaalo okay kati awo nga tuvuddewo okubya ekitambo okubya ejjinja owaayo waliwo omukazi eyazze wamuwuliddeko omukazi tewali kibeera ku social media ne tutakiraba obeera okiraba just you ignore naye nga omukazi yazze oyo alina bye yayogedde era mu kutabuka kuno kwe mutabuse eno feezi ebigambo byawulikika wano tisaawa zonto wokwata oba bakyalawo oba mukyalawo saba zonto ajja n'ayisaamu era n'abaana olina obbatwala ku DNA wootabemu egendeati kati awo ogasse bibiri oyagala kiriwa ku byonna kya mukyalo oli oba kyabaana katusooke wano ekyabaana ekikuli okumpi ekikyo saba zonto akuzinira abakazi kati kiba kitegeeza ye saabakaki eyagambye wakijjeewo ekyo ekyo saakijje wasaabakaaki ekyo nakiwulira mu ntalo zino ezibaddewo kati oyo yaba yamuleeta yaba yakwata omukazi n'amutwalira saabazonto era gwoba olina okujja obuuze omugao waayi sooka ojja obitugambe bulungi yaliwa oba ontegedde sikutegedde nyonnyola omuntu yenna ayogera ekintu yaba alina obukakafu bwakyo okiwulidde okuleka ng'okijje ku nze nenkuwa n'obukakafu bwakyo n'obutuufu bwakyo yakuzinidde omukazi kati oli akyogera ye yalina okugaa nti nze namusanga wano namukwata bwe nti omwana we enamba bbiri n'ebirala kati ekyo nze mba siina bwe nkigendamu kyokka ate ekyo naye lunyonyola ensi kuba ensi yabiwulira anti ekyo kisukka ku bino ebya social media bye tubeeramu ne kigenda ku famire olwoba otaddewo ebigambo ebigenda owulirwa nze nina bannazaala nina bazadde bange saba zonto alina maama alina abaana ba ebitagenda vaayo ebijja okuwulirwa n'emyaka abiri mu maaso ng'abaana baffe baakula
Kati omuntu oya sukka kubwo omuntu ngomu naagenda family naleta family affairs oba family matters naziyingizamu olwo aba avudde embwa weeyotera ng'atuuse gonja waakalira oli musajja muganda fenga abaganda olwo tuba tugamba nti osusse ogwobola muzi kyovola bamwami Museveni bwe yagamba ng'abantu omuvume mabegeri nga tanateekawo kino nti anyiiga yagamba nga nze muvume nga bwe mwagala naye famire yange mukyala wange temugeza okitegeera kitegeeza olwoba omususseeko kati oyo aleeta ekyo aba asusse era olwo omukono ogw'etteeka gwegolola y'ensonga lwaki nawagira fulufiga okunyiiga kubanga kyali kirimu famire n'omwana mukazi mufumbo toddamu kwogera linnya eryo empozi ziri kukanga ekintu kyonna kyonna ekikwatagana ku baana bo oba ku famire yo ku bulamu bwo obw'omunda kinyiiza kati kyowulira ekyo ekikkwatako buli muntu yenna gwe boogera ku famire ng'oleeseemu abaana omukazi bwawulira era aba mutuufu okunyiiga era omuntu oyo bwakutwala mu mateeka aba mutuufu so olina enteekateeka eyogenda mu mateeka singa kisukkawe kirina okkoma okutuuka kati we tuli kubanga kakati nze ngenda genda nnoonyesa aba kakimulige kigwo twerige ate gwe oli giant oli yanga kakati kitegeeza abo boyina teekawo mbeera ya mateeka ojja opuluvinge omanyi kooti yo nnungi buli lwoba kuwaabira obeera giruti until proven kati ojja kubeera innocent naye osooke okakase nti ddala oli innocent nze bwe nkakasa nti oli giruti then gwe kusinga kubanga tewabaawo option omuntu oyo bw'omunyigiriza ennyo bw'oba omutuusiza kisenge kibeere kigenda bomoka munyigiriza ennyo ogireeta musaayi kubanga ate egenda vaamu mazzi gakutuuse gaweddemu kati evaamu musaayi kati omuntu atuuka ku eri essa eryabaana yajja agambe bwewatwala ku DNA ono yali bwati ono ye yali owa Ssaabazonto omukazi bwati owegini yaapuluvinga kooti olwo kubanga ne bw'anajja wano era ku kyanoyo era ajja kwogera bye bimu olwa wano toli gwe wa mateeka mu mateeka bakubuuza ekibuuzo odifendinga kyewayogera ontegedde kati ekyo singa akyongera mu maaso okusukkaawo awo etteeka liba lijja eno ensi gye tulimu ya mateeka wadde yetegeeza gwe okakasa Ssaabazonto takuziniranga ku mukazi ekigambo kinene UCC UCC tekulejuletinga okivuba ekitegeeza kigambo kye kiyinza teyeyagala kale katugambe bwe tutyo ngayinza okuba mwagala nga mukwano gwe teyaganza tugambe bwe tutyo teyaganza tekijjaayo kaseera bawulidde kyoyogera munnaye ogambye teyeerigomba takwevungulengirangaku byonna byonna kati era byonna bimwogedde binyonnyola kiri ono kuba mpozi twesaana akisalamu neerobajjako bakiwulidde obunene bwakyo kinene kati nno nze kankubuulire mu nsi eno ebintu ebitera okutabula abantu ababeera awamu bwe zitaba ssente baba bakazi gwatubadde okumpi ebbanga lyonna watuwulirako nga tutabuse era ndowooza yensonga lwaki mwatabuse ne fimero zonto oba baali bakubange tetuli ku mukozi munnaffe empozi ebyomukozi ate biba birala katuli ku famire ekyawula omusajja ziba ssente oba mukazi watuwulirako nga tulina enkayana we tutudde ngebyo ye lwaki tukyali wamu kati ebiseera ebisinga era omuntu olina okukozesa obwongo oli waaba yakuliira omuntu namuzaala namu nga bwe yagamba lwaki mukwawukana ate mukyali mwembi kuba ate gwe wandibadde n'ensonga nene nnyo lwaki ogenda ebintu ebimu tulaba nga just simple logic kutunuulira kintu n'okyanalyzinga noga naye maybe this one is a fool oba you have a variety of what kati omuntu oyo akugambye nga ddala akakasa lwaki oba tomuyita n'ojja n'akutuula mu maaso omulamuzi atudde wali n'eno looyawe n'eno n'aleeta obujulizi
Ah, awo woka tuveo. Katumalirize no omuchala. Omuchala eyaze na yeranga yemulugunya. Kati omuchala yemulugunya kuchi? Yemulugunya kusaba zonto. Nti yamukola chi? Nti oba yamwagala, oba yamukola chi? Kati tulina obuzibu. Nagenze okuwuliranga nange erinnya lyange liringa eriyitamu. Ne ngamba nze sina kye mmanyi. Fe abali mulayi mulayi. Kati awo we simanyi gwe omukyala. Abali mu bulamu buno obw'okumanyika. Omukyala omumanyiiko. Anti nkujjira. Fe abali mu bulamu buno obw'okumanyika tulina obuzibu bw'otalabanga bwe buliwa. Nti abantu bonna abatuwagira tubatwala nga bafaani. Kyokka bba abatuwagira baba ne last ono. Singa mwekulubeesaako nja mufunira wano. Kino kyennyumi oteekwa okuba oyinako ky'omanyi mu layini efaanana bw'etyo. Kuba ku ndabikayo bagwa omusajja omuvubuka abadde mu bwasereebu oteekwa okuba wali ofunye ku incident efaanana bw'etyo. Omukazi n'akwa approachinga ng'akulaga nti ye twabeeranga ku stage ng'oyimba bakufuuwa n'olowooza bakufuuye ssente ogenda okeberezaawo empapula muli mwakapapula kuliko n'ennamba y'essimu. Omukyala oyo mumanyi. Omumanyi. Mumanyi era nayogerako naye. Ng'ayogera na Lusoga ate Busoga bwe bukojja nga nange ndumanyi. Era nanjagala nnyo kubanga awulira njogera luki. Lusoga. Omukyala oyo ekiseera kye saaba kaaki n'opeto baali we bali. Era bw'oba onooba wa mazima n'oyita saawa kaki oba opeto n'obabuuza nti mwafunako ku birabo nga biva ew'omukyalo ow'e Germany bajja kugamba iye mpozzi nga beerabidde oba okwegaana omukyalo oyo yatuweereza ebirabo nange nafuna obadde okyaŋŋamba ebirabo ebirabo ebyo byajja nze nagaye twali tukolera ku Serena by that time nga tumaze okwawukana ne Kafeero nga tetukyali na kamera nga tumaze Roshani yali azze kubanga twasigala tukolerayo infactmurekodinga Serena kalikodinganga Friday ekitujja ku Serena kutukwata babakwatira ku Serena batukwata hoteri egamba bano bafuuse babulaba eri gavument nederi image ya hoteri bajja kulowooza nti ffe tubawa awokolera ndowooza tuwagira bibakola ki bibakuba oba bibogera kuba tugendeyo naffe gye twagenda okukola mukola biki ebyo si wano tuba tuli ku Serena ekyemmanga eno mu kikko okusoba tera tegekerayo mbaga gye twakoleranga omukulu Saimo mujjukidde. Saimo Kabalata. Ye yaleeta ebirabo ebyo. Nga kuliko wayini, kuliko ebifaananyi. Ekifaananyi kijjukidde nkirina. Kyali na ku boodi. Kiri ku boodi nga kutte kafayiro. Ebifaananyi twabyekuba Kafeero akyaliwo. Nga n'ekifaananyi nga Kafeero Sabakaaki alina ekifaananyi n'opeto ne Sabazonto. Nga ekya Sabazonto kinene. Kwajirako keki. Sente nyingi sebo. Kwajirako keki. Fana nye bikube. Kwajirako waini. Waini. Nebi muri. Ne sente nkalu. Omukulu Saimo. Nebo nobo mtuse kajia kubuli. Na atu gamba. Muina fani wa mwe. Abera bweru. Nti uwa nti Germany. Abagala nyo. Ayagadde bintu bino mbirete. Mbibawe nga surprise. Era sente twazigaba na chenkanyi. Ezajirako. Kuba yali abiwadde bizoni. Yes. Echupa ya waini. Omwami Shan. Ne Sabakaaki. Bebaali bakwata ku nguuli. Era bebaakumba nayo. Naye ng'ekya Sabazonto kinene. Ekifaananyi kyali kineneko singa ku byaffe. Kitegeeza ku basinga okwagala. Kubanga munaye yatukulira. Oba baamuwanga engeri ya kulembera. Anti okunoonyeza. Lwaki nkugamba nti bafaani. Tubafunamu obuzibu nti ffe tuba tulowooza kirala. Nga nabo balina kirala. Kati kitegeeza nti yali atagetinga Sabazonto. Ng'omuntu okitegedde munange ebintu ebyo ne tugamba ono atwagadde nnyo tutandise n'ofuna emikwano egy'ebweru olujjukira awo twakaddamu bantu tulina bafaani baffe ebweru tulya bintu intaneti kuno emikwano gy'ebweru gy'ennyuma kuba tegiringa gy'eUganda kubanga ne bwakuwa ekikumi eki naye era ne tugamba tebanyuma naye bali ab'ebweru akuba bbaayi nga n'akamesegi akunyiga ekikumi kya dola gy'emitwalo asatu mu musanvu gikutambuzaayo sebe wiikisi n'obulamu ne bugonda mwaka era omuntu alina bafaani ebweru aba yeesiimye omukyalo oyo nze kyakusaalirwa saafunako mukisa gumulaba naye yajja wano
oruva nyuma na ita saba zonto na musinga na muga musajja gwoli mugezi nyo oli musajja munjo okole ebintu ebirungi bazadde bo baliwa Ngasaba zondo bagenda mwanjula. Abuzo. Omuntu akubuza bazadde sebo. Chiringa bwenaga nero. Uchonkolede nno kulaba ku mama wo. Mwebazo kola ki? Okukuza omwana omulungi ngali. Kati gwoyinzo gana. Kati yesaba zondo wali osubira jagamba. Ah sirina mama. Sirina waffe. Ngoli agenda muwa bilabo. Rese kamera ye badde. Ngongereyo kamera eteredde. Obadde okyagamba babadde ono omukazi oyo. Na ye yangamba, saba zoto yangamba. Chomchale ya tuweleze bintu, yaze. Ayagala genda kulaba mama. Nibu nandi bad denze. Chuyagala genda kulaba babiri ya jeni, nengana. Ngatema inti vugeno mula ato genda genda angalonsa. Nze mamo wangi. Ne mamo mula genti, nina ye mikwane giri ye weru. Nanga atewa uo mamo wentebe. Tebali inga bafeba maira atano kuru umulu kukapaka hiri ye. Nga bagen. Saba zondo wentebe, site boni. Bazali doa no kuchipu, genyonyi zaabu kanga gazirabu. Jetweso kirange moto kawove soka iyo yangi. Kale? Chukulaba. Nga mutwala yu. Eranga amuwachi, nga mama amuwabi ove ya muwabi. Ye sama nya, kuwa sako lachi, sali yu. Nga amuwabi ya muwa, ndoze chisera nga chitu kangada yu. Katiche sima njine, enga saba zondo ya chingamba. Omchalo yatuka nga susse kubwa fani nga yakala yita wo naye ngo omchala mukuru mu myaka wado za zote bamutwale wa mama ye chata manya ati abali bamwanjula chetu ateka de mu bwangwa baffe omukazi ya gwetwanjule waffe jetuzali wo musajja gol gende wabo wo mukazi ebyebweru bichuka Andi boku. Yeye so ka yokulire mayoni. Ese bwa bazungu fede tujja bullet awa. Fede tukala bano no. Saba zondo bamukola introduction. Kati awo wakati awo atandika okunyiga codes oli nga azinyiga saba zondo nga mulimu no mtu ale Germany. Lwaki sagala nyo byogera nnyo nti ye saba zondo atasobola kuwa version ya change. Ya muno. Nenze nafuna ko bwe namanyanga obutono. Nti oba yamuweereza empapula. Nga ona ino zijjuza. Naye nga zigenda wa registrar. Nga balinga bagenda obofumbiriganwa kati bagenda. Kandi oba ogenda ebweru waliwo ne bino. Katwefumbirwe naye si bya ddala bya kuyitawo. Abaana babikola nnyo. Awe byaddirira mu kumweta kuluzaako oba we yamuwonera nnyinza obuba nga version sigiina naye nga kye mmanyi saba zonto twafuna faani nga bizonto nga atagetinga saba zonto. Kati byayogera. Kati byayogera. Emyaka gye gyamujjamu. Byonna oba bye yamukolera oba bye yamuwa nga bye byamuluma nga teyamufuna aba mutuufu. Ani aba mutuufu? Oli. Naye nono naye aba mutuufu kubanga yali talina kakibwa bukakibwa kukkiriza. Siwa kuwami. Naye omuntu gwe banjudde. Bakwanjudde. Bw'oŋŋamba nti tugende ondabe ku maama wo oba ozze kwanjula bamusalirako ebintu. Kye kizibu. Bw'oba tokifunangako weesiimye faani okujja ng'ayina ekigendererwa ekirala kati bw'aba ng'amuvunaana kugaana nga bwe busungu bwe buva aba ayina eddembe ly' okunyiiga naye ne gwe baali batwala teyali mbuzi nti basibamu busibi mu ki muguwa era naye ayina eddembe ly' okubanga yagaana kati obusungu ne bumera sayidi eri era nze nali njogera naye ku WhatsApp nga niŋŋanga agaana ono njogera naye naye simufunye mpaka bwe namugaa nze ky'oyogera n'oli oba oyogedde n'oli nze siina we nnyingiriramu kale mbadde manyi tujja kubeera awo ng'ebintu byatabuka dda saba zondo n'eri yalya oli yali ekyo simanyi gwe buyomanyi kye mmanyi kimu mukyala yajjanga faani waffe era ebirabo yabituwa era ne wano yajja ne wa mukadde yatuukayo kati bwe banga ebyo mpozzi nga bye byamunyiiza nawulidde ku luvuuvuumo nti mwetegeka genda mu kkooti kiri kye wagambye omuntu senga asukka ku ggwe oba asukka wano andi kati naye nakubuuzizza kati twagala kuba tuli mulimu guno gwakwogera nti bizonto mwogera ku bantu
nabo basobola bogerako anti kati waliwe njawulo temwafuke ngo omulopi alopanga ye ojogenderere nnyo bizonto nga byogera ku nsonga yoneri ku muntu tutero okuwaawo gapu nitusoka tulinda nitwetegereza ono abwe bano bamwogeddeko batya version yono yakuteriwa eriwe inzo okuba entuufu ani alinamu okuwaayiriza ekituufu kyekiriwa ffe tutera kujja kulasiti era ebiseera ebisinga tetukuba nninga tusobola okwakiwuzinga naye tetukuba nninga tulekawo akalegeya akakazannya ako okuleka ng'oyo yatulinako akakuku nga ffe nti netugaa ii omuntu oyo nga yatukola bubi bw'ati oba ojjukirako oba kyali kiseera kya mawu mawo oyo bawe yayagala otuwaabirirako ebyaliwo bwe bityo era awo ne tugaa oba oliawo kale twagenze pasono naye tetwatuuka era mu maka bine ate ebintu ebiseera ebisinga byetwogerako biba bimaze okujja mu mawulire kati bino ebyaffe bibadde mu mawulire gaawa era kati ensi yonna eraba abalogo kungwa era nze mbadde ngenda kumala nzigyeko kamera nkugamba owaayo kakati lwaki tetugenda kujinja ku bulogo ne ku busezi ne ku baana bwe wayinza ova ensonga etwala mu mateeka kubanga nagambye nina abaana bakula nina abakyala nina banazaala olina n'abakyala bangi ateri musajja abana mukyala omu omanyi nejjajjaomukyalaozi ne mukika bali baba bakyala baffe kati akantu ako ndakagalanga ku basoga okitegedde oba mukyala wa muganda wabeera atya tobanyiizabonji okola ojabanyinawe oyugattawo kyengezaako okukulaga nti omuntu aba alina okuba n'ekitiibwa kye social media teyabeerawo okuweebuula bantu kubafuula bitagasa guba ojja olina omuteekako ekigambo nti ali omuntu obeera olina obukakafu tukoledde essaawa meka tewezeemu omusajja agezezaako okunnuma nga sitegedde kuba agambye n'emisana bwojja n'oleetamu ekyaye mubimale mwenna abali eyo obeera ogenda kukola otiogenda omutege mweyoole ng'ate ye akyayongera mu maaso n'okugenda munda nze kyonyinza okugamba oli owa youtube channel mumanyi saabakaki mumanyi anti owa youtube channel ye ayagala content era tasengeja talina kasengeja nti aye ekyolimba kasoda kaana kato tujja kwogerako nako naye katulabe kasita kati kuno kubadde kulabula kuba waŋŋambye nti tewandiyogedde ku bintu bino naye oyagadde osooka oyiseewoanti kubanga waliwo ekisukka nolabanga kati omuntu akuyingidde ffe tulina emirimu gyaffe ng'ogyeko egya rediyo tuli boogezi ba ku mikolo abadde ateekateeka okukuwa omukolo bw'anaawulira ebyo anaagukuwa yeje emikolo gituuka ne mukiro kati oyo aba takufiiriza omulimu ogwo omuntu akwata mu byenfuna bye aba mulungi kati ogenda kulwanagana naye otya nga si mateeka kati gwe mbuuliraako bajja tuterawo comment section ngireka nzigule buli lunaku so gwalina endowoozayo osobola ogiteekakawo focus 360 kwobadde mbadde namba baali wa bizonto giant zonto songa zino zitera okubeera weziti mbeera nnyo eri mu politics naye olaba nzize wano kitegeeza nina kyempulidde way out.